Bano be banna NRM abakungaanye nga beemulugunya ku byava mu kulonda e Kalungu nga bagamba nti akalulu kaabwe kabbibwa. Bano nga bakulembeddwamu abadde avuganya ku kifo ky'omubaka wa Kalungu East, Vincent Bamulanga Kisempijja, bagamba baatulugunyizibwa nga n'okutuusa kati abamu bali mu ddwaliro. Nsomu ku bakubiddwa emiggo nga nkuba ekitongole kya poliisi ey'e Kalungu n'amagye gennyini n'enkubira DPC essimu nga mubuulira ensonga ne bangamba Kisempijja. Abaana bonna nga abakuba amasasi be nali nvuga baali bana, babiri baafiirawo, babiri ne babuuka n'ebisago. Abaana abakutte tusaba bwenkanya, abaana bali mu malwaliro tusaba bwenkanya kubanga ssaawa zino nze mbajjanjaba sirina ssente. Ku lunaku lw'okulonda baatambuliranga mu kutya nga ne bwe beekubira enduulu mu b'ebyokwerinda teryataasa. Tetwalondola akalulu ka muzeeyi ne nali bunakeeya naye nga tutambulira mu kufa. Nze nalaba obutali butebenkevu mu kalulu k'e Kalungu bassebo ne bannya. Twandibadde abawagizi b'egaali ng'ate ffe tukubibwa emiggo nga ffe tukubibwa amasasi ffe tulemesebwa okulonda nga tulemesebwa bamafiya. Mu waliwo ku bifo awalondebwa awamu we beerabirako n'agaabwe ng'akalulu kabbibwa. Obubbi bwaliwo wali n'engoga emmotoka ya dabo kabini yali ku UTC 660 naye ngijjukira ng'ebba obululu wali ekiti ne bajja ne tukubira ba DPC naye tebaatuyamba. Wano waliwo n'avuganya ku Chatawuni Council ya Lukaya eyeerayiridde obutalonda singa tebalangirira Vincent Bamulanga Kisempijja ku ky'omubaka wa Kalungu East. Era nga nze nyina kaadi ya NRM sigenda kulonda oba nga tebalangira kalulu ka mukama wange onalibo Vincent Bamulanga Kisempijja kuba kaali kaalaali era kuba kalina bulungi. Nze nange sigenda kulonda mubaka n'omwaddako, sigenda kulonda mubaka n'omwaddako okuba NRM tuyisibwa bwe tutyo ng'omuntu ataatuyisaamu ataatuteeka wansi onaliwo minisita Aisa Sekindi security yonna nga yagiwamba. Kati basabye President Museveni n'abakulu mu kibiina ki NRM okuyingira mu nsonga eno. Kigongo Moses mukama waffe President Museveni chairman wa NRM wa Uganda tusaba tumanye okuwagira NRM musango. Tulina obulumi bunene era kati tuli mu strike yakusirika buli omu ansirikire waali okusuuka nga President Museveni asitukiddemu n'ayingira mu nsonga zaffe. Ye Ssempijja abasabye okuba abakkakkamu ng'ensonga bw'erondoolwa. Tosirabawo buzibu muntu kuwagira kyayagala olw'okubanga gwe tokiwagira n'olaba oli ng'olabira ddala nti si muntu olw'okubanga ayagala NRM. N'olwekyo mbadde nsaba mubeere bavumu ku nsonga eyo. Mu kiseera kino atubuulidde nti akyakuŋŋaanya bujulizi okuva mu bantu ab'enjawulo olwo alaba ekiddako. Ndi mu kwetegereza saabwe ekiddala ebyali oba bituufu tutambule n'ebibativu era ekyokukola kiganyuma. Ekifo ky'omubaka wa Kalungu East okusinziira akakiiko k'ebyokulonda kyawangulwa mu Nanup Yusuf Kiruta Nkeritanyi. Bale mu lusaasire buli olowooza embeera eyo n'amaziga ganyusa. Ate mu Kalungu West ebyokwerinda binywezeddwa ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda oluvannyuma lw'abamu okwesoma okukirumba. We tukoledde emboozi nga teryakkirizibwa kusemberera kitebe kino nga n'abakkirizibwa basooka kwazibwa ebitagambika. Ab'ebyokwerinda bagezaako okulaba nga tetutuuka wali n'okulingizaako obulingizi okulaba nga waliwo kye bayingiza. Neffe tulemeddeko Surveillance ne kumiti kwegiri. Waliwo abavubuka betusanze nga beesudde akabanga n'ekitebe kino ne batubulira ensonga. Ensonga ya gumite abaye baagala kukwata mweterebu eterebu ke kalulu kati wawo gye bayita eregene ku eregene kwe kusitula abasajja bankayongo Magida Digito Kikolotijjo bonna ne bagamba musaleko wa kutale sente oba agita tale sente Kalungu we babali akalulu bagezaako okupalapalanya masimu gayitingana abanene batuuka emmoloka ez'enjawulo zituuka naye naffe weetuli akalulu kaffe ffenna tugenda kakuma bulungi nnyo tukume emirimu twaba muntu n'omu yenna ayingiza kintu kyonna kikyamu. Ismail Semakula omu ku bavuganya kifo ky'omubaka wa Kalungu West agamba banne bamwegasseeko ng'obunkenke bukyali bw'amaanyi nti era si bakupondooka okutuusa nga bafunye obwenkanya. Luli nze mbadde ng'ombyewo olw'ensonga nti nze nasooka okulabuukirira obubbi obwetobeka mu kulonda kuno okwakaggwa naye abantu ndowooza bazze bandabirako ne bategeera nti byenzize njogera obubbi ddala bwaliwo. Ekifo kino okusinziira akakiiko k'ebyokulonda kyawangulwa mu Nanup Joseph Gonzaga Ssewungu kyokka we tukoledde emboozi eno nga kkooti eragidde okubala obululu ku kifo kino kuddibwemu.